Olwalere badde juma eyokubiri mu kisibo ekyatandika sabbiti ewedde nga Abaisiraamu beeyiye mu mizikiti mu bungi. Omazikiti Jamia e Nnyanama, okusala kukulembeddwamu Sheikh Hussein Muwonge ng'ono akubirizza Abasiraamu okusomesa emiti emito eddiini ssaako obukulu obuli mu kusiba bave butonga ensonga bazikuba budinda. Toina abaana bakawafe muteekemu ebirabo ebitono ng'ebyo basalafu saliina baatukulembera buli kiisi waabanga ensonga nga y'amaanyi nga baagala okubeera nga yatarabba bakuza abaana be ku nsonga eyo baateekangawo ebirabo kyova olabanga ne Allah naffe okutwagalisa okusiiba okutwagalisa ejjana okutwagalisa ekusaala yatuteekerawo ekirabo kijjana ani ayandisadde nga tumanyi kyofuna abantu twagala nnyo nfunirawa tukuzaa abaana baffe ng'ekitiibwa kya Ramadhani bakirina. Ono asabye Abasiraamu okwanjuliza emitima gyabwe basonyiwe ababakoze obubi mu ngeri ezitali zimu olwo ne Allah asobole nabo okubasonyiwa. Ramadhani bamusanzeewo ne gutuuka okugwako naye nga tosonyiziddwa tokosezza ebintu Allah byagenda kusonyibako. Kyali kitwaga ki hadithi ewogeze mukazi waayo kitwaga nti tukozesa omwezi guno falamu yomufanga tosonyiziddwa kozesa omwezi guno obeerenga osabiramu okusonyiwa amasuba amasuba. Bw'abadde amaliriza abakubiriza okubaako bye beesonyiwa ebiyinza okutta ekisiibo kyabwe. Nambere maaso nga mukomyewo gye ndi yabagamba nti eteeka okubanga ya Busiraamu enneeyisa gy'olina okweyisaamu kafaana fakhran kitumalira okubeera nga twewaana okubeera nga nze naawe tuli Basiraamu n'obeera nga ebirala bikeereyeemu naye buli wookeera ku makyanga okyali Musiraamu oba olina bingi nnyo Allah by'aba kyakuumidde oba sinakindi okubeera nga buli kifuga ekyengera kyonna Allah subhanahu wa ta'ala kyakikuwadde. Mu ngeri y'emu Abasiraamu bakubiriziddwa okweyisa obulungi naddala mu kiseera kino eky'ekisiibo kubanga kijjudde ebirungi ebitagambika. Bino byogeddwa Sheikh Juma Saidi ng'akulembeddemu okusaala ku muzikiti gwa Mazigi Lufula ku luguudo lwa Port Bell. Na buli Musiraamu yenna kweyandifumitiriza nabeera nga binoonya mu mwezi guno gwa Ramadhan noonya kisa kya Allah subhanahu wataala mu mwezi guno gwa Ramadhan ensonga eyokubiri noonya okusonyiyibwa abantu tukoze amazambi mangi guno mu nsi. Ono akuutidde abantu naddala abagagga okuggulawo ebikomera byabwe ssaako okulya n'abantu Allah okubawa ejjana. Tunoonye ejjana mu mwezi guno gwa Ramadhan kubanga Nabii Muhammad wasallam yatugamba naagamba idha dakhala shahru ramadhan kubanga omwezi gwa ramadhani guzze guyingidde futihat abwaabu ljanna Allah agulawo emiryango gyajjana wakhulikat abwaabu nnar Allah subhanahu wataala naabeera nga agalawo emiryango gya jahannam wasulusilatu shayatin. Juma akuutidde Abasiraamu obutasuulirira mpagi ya kusaala kubanga okusiiba n'okusaala bitambulira wamu. Sadat Lubega yabadde okula Delta TV amasukkulumu.